chiri wo wanangwe chingambe wanji chane mawanyo kompa chingambe ukubampi wanangwe chingambe chane mawanyo kompa chingambe ngenda kukutuka wanangwe chingambe chane mawanyo kompa chingambe ofude ndi wano n'omwana okuba mukyala ke planet bamuyita Flona kayimba bakayita chingambe atenga wali HP ekijja nange olaba nyiriranga tebanatuta olwebanatuta mutusekeredde abayimbi ne bannakatemba ne mugamba tuyiye emirimu embeera yatabuka banatera otuta tunyikidde okwegemesa nammwe abatambuza masiki muyiye emirimu kuba nammwe ejjamwe gisigaza emyezi egyo oba munatambuza bupiira andi mutunda byambalwa.